Embwa enamu esinga empologoma enfu. Ebyo bigambo bya Bayibuli n'abagikkiririzaamu mwenna. Kyemmanyi nti n'ebyawandiikibwa birakusinziira gy'okkiriza nakyo kiyinza okuba nga gye kiri. Ekigambo ekyo oyinza okugamba nti empologoma nga y'amaanyi embwa egisinga etya. Empologoma bw'emala okufa, amaanyi gaayo gaba gakomye. So, embwa bw'eba nga namu eba esinga value empologoma, kitegeeza nti gw'okyali wankizo, okyali wa mugaso olw'okuba nti oli mulamu. The fact that toyina life, osinga ebintu bingi, teri kya bugagga kikwenkana ku nsi kuno. In otherwise, by'olaba ng'ebyobugagga ate gw'okyasobola okubifuna kubanga oli mulamu. Nkugamba kintu kimu nti beera n'essuubi, omanye nti ng'ekyawandiikibwa bwe kigamba nti embwa enamu esinga empologoma enfu, gwe ate oli mulamu ate okyasobola okukola ebiramu bingi. Kale nno, obulamu bw'olina tobujaajaamya. Eyo ye kapito gy'olina era egenda okutuusa ku ebyo byonna bye waloootanga. Waloootako okukola ebintu bingi emabega, walowoozaako okukola ebintu eby'amaanyi, naye ogenza okwamu amaanyi olw'ensonga entonotono. Amabanja olina mangi, ebizibu olina bingi, famire yonna etunuulidde ggwe. Nkugamba kintu kimu nti weebaze Mukama nti abo bonna bakutunuulidde, bakutunuulira olw'okuba nti okyali mulamu. Ne bw'oba ne looni mu bbanka, yes, kituufu osobola okubeera nayo, naye ate waayo kye bayita insurance nti looni eyo osobola okufa, bw'ofa aba famire yo si be bagisasula. Ebeera insured. Kiba kitegeeza nti bw'oba ng'okyali mulamu basuubira nti eyo looni ojja kukola ki? Ojja kugisasula. Aba famire yo lwaki bakuteekamu essuubi eryo lyonna? Bakukkiririzaamu olw'okuba nti okyali mulamu era balowooza nti gwasobola okubamalirawo ebizibu byabwe byonna. Kale nno tokwamu maanyi olw'okuba nti wakyaliwo n'abantu abakukkiririzaamu ate ye Katonda akumanya okusingawo. Nkimanyi nti yakutonda n'ekigendererwa. Y'ensonga lwaki nti mu bunafu bwo ate waliwo abantu abasobola okwekwatako n'okuba nga bateeka essuubi ly'omu ggwe. Kale nno abantu tobayuwa, n'ebyo byonna ebikwetoolodde bifuule nti oli w'amaanyi. Weefuule ow'amaanyi. Katonda ayimirira n'abo abayimirira. Bw'oyimirira ajja kuyimirira naawe, bw'omusaba ajja kukuwa. Kale nno oyinza okuba ng'ebigambo bino tobikkirizaamu, naye njagala obigezeeko, bijja kukukolera. Omwaka guno ojja kuba muwanguzi n'okusinga nga bwe wandibadde. Nsigala nga ndyagaba Francis, mpeereza ku mukuto gwa YouTube channel gwe bayita Nile Vibes Media. Genda yo subscribinge, ate gwali wano naawe so okusharinga videos zaffe. Ne Facebook omukutu gyeguli baguyita Nile Vibes Media. Kale nno tukwebaza. Aba investment plan, my investment plan project etambula, nawe osobola okwebuuza ebigikwatako ne tukunnyonnyola tukikola tutya. Weebale kutulaba, weebale kukomentinga ate no sharinga videos zaffe.